Sheikh Muhammad Lugula bigwende naye ababuuzeeko n'oluvannyuma ate tubabuulire mukyala ki gwetutandika naye. Sheikh nkwaniriza. Alhamdulillahi alladhi kana bi'ibadihi basira wassalatu wassalamu ala man kana lil'alamin bashiran wa nadhira Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahabati ajma'in wa ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukadde waffe Sheikh Lugula bigwende naye olwaleero tukwaniriza nateera. Sheikh program yaffe abakyala abazira nga abakyala no abanokulwayo obuzira bwabwe kyakulabirako eri abakyala abali olunaku olwaleero. Abakyala bangi abazze boogerwabwe musomesezza naye nga bangi tutegeera ki ekyabafuula abazira, lwaki bwe bagibwayo kubeera nga boogerwako nga ate abantu bangi baaliyo tubeera nga twogera ku bano. Waliwo omukyala gwayita Asiya binti Muzahir ayogerwako nnyo ng'omukyala ali ow'amaanyi yaluwa. Bismillahi rahmani rahim. Ekisookera ddala Habibu weebale nnyo kubanga bwe tuba tumaze okusoma ku bakyala ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe twabalaba 17 ate olwaleero n'oleeta ensonga n'ogamba tusomeyo ku bakyala abalala abakyala abazira. Kati ng'oyo Asiya mukyala Asiya oyo olaba n'abantu erinnya balyetuuma Asiya. Mukyala Asiya oyo yali mukyala muzira nnyo era nga bwe tugenda okulaba, naye ate teyali ku mulembe guno ogwaffe ogwa Nabbi Muhammad tumuzaayo mabega biseera byewala mu biseera era bw'oba osindika emabega eyo sindikira ddala ogenda awali Firawuna biseera bya Musa, biseera bya Nabbi Musa. Kati ng'oyagala okumanya nti ali walako Nabbi Musa nabbi wa 15 mu bannabbi 25 betumanyi. Kati awo kitegeeza okutuuka wano waliwo abalala 10 kati mu 15 era ekiseera ekyo ng'abantu abali ku mulembe ogwo bawagguufu bakiwogo ate nga bawanvu okusinga bano abaliwo. Bano balwaleero fuuti 6 bamuyita ofono muwanvu nnyo. Kakati oyo mukyalo gwe tugenda okwogerako naye era nga bulijjo era naamira omwoyo gwange n'ogugwa Allah tumutye ate era tugumiikirize nnyo. Kigambo ky'okugumiikiriza kyetaaga kati abantu okukibateekamu era ensi eno Allah subhanahu wa ta'ala yitambuliza nnyo ku kigambo okugumiikiriza. Okumanya ayagala tugumiikirize kyava ddira nti oteeka empeke mu ttaka nga titogenda kubifunirawo ebyo givaamu n'olindirira. Era kyova olaba yakubanga ebyokulabirako. Kyova olaba yagamba nti mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba. Ekifaananyi kyabo abakwata ku kyembawadde ne bakizaayo. Omanyi okuwaayo obuzzizaayo tuzaayo. Omukyala edda yakuwanga ebifinga 4 nga nnyinimu naye n'oddiza ate anaddiza talinda nti amale kukuta oba akafuna oti oba okuse bukusi oyo agamba bina oba wakatandika bwotyo kuyeno gange n'osigaza 3 nkanti nkuddiza. Kati ne Allah subhanahu wa ta'ala ayagala wano ng'okyali bulungi obeeko kozaayo. Kyava agamba nti abange nti mathalu alladhina yunfiquna era kiba kidda wamu n'okizaayo kamathali habba. Bwemba mwagala okubalaga nti kyebakoze kyamaanyi nnyo mubagambe nti bafaananako ng'empeke anbatat 7 sanabil nga bwagiteeka mu ttaka nga tafukiridde na kufukirira bwevaayo bweti ebala n'eteekako ebirimba 7 naye fi kulli sunbula naye ku buli kirimba weetegereze mi'atu habba ojja kusanga nga kuliko. Omanyi lwaki yagamba empeke 10 kirabika Allah ebirimba bino byatera okuleeta biba bingi. Kati n'ayagala akulage nti ekisingayo ko ojja kukisanga akiweza empeke 10.
wateeka empeke mu ttaka naye n'ofuna empeke 10 ate lazima byaliwo nga bwe banaagenda ne babikkula bajja kukiraba ng'agezaako okwenkaraginga omuntu ono aba afunye awe azzeeyo kubanga buli kuzzaayo ojja kufuna ekindi yempeke eno ne weerekereza n'ogaa nti oyo kasooli yenna mulye naye empeke zange zino muzirekewo nja kuzizza mu ttaka wadde wandyagadde ozirya niwe olw'obugumi kambe ziteeke mu ttaka zireete noziteeka mu ttaka ne zireeta kati bwe zireeta zikuwa 10 ate nga eminwe gizze byeminwe 7 anbatat 7 sanatu kakati kuba fi kulli sunbula 100 kakati 10 emirundi 7 ne bw'onoolya ebitaano luvudde mu mpeke emu kati awo kati obugumiikiriza Allah yabulaga omuyembe gutandika ne guteekako akamuli ogenda okulaba nga kayembe kagejja tewali kyojja kuliirawo bino byonna byetutandise okugerengetanya kyova olaba bireesa obuzibu tebiwooma ate birina n'obuzibu kati enkoko bagamba ekulireko musanje erye ku bino naye gwe olugira enkoko wiiki emu 2 ng'olya kintu kiri awo bintu byetaagamu obugumi n'olwekyo obugumiikiriza banne mubukole ki era Allah kyova olaba ye yagamba nti inna allaha maa sabirin ku mulembe guno ovuunula Allah abagumiikiriza tabavaamu togamba nti aliwo nabo bajja kubuuza paka ddi bano abaliwa nti paka ddi tugumiikiriza ebbanga ddene mulindeko paka ddi okiraba kati obugumiikiriza tubukomyewo era aya eyo inshallah tujja gisoma mu maaso awo olusomera mu maaso awo oluseera ebijja maaso tulabe otomanya inshallah kakati ate era Allah n'agamba nti innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab kati obugumiikiriza banne tukole ki tuwekwateko era kyova olaba omumanyi omu yagamba nti as-sabiru khairun min ash-shakir omugumiikiriza asinga yeebaza ate amusingirawo ati amusinga ono omugumiikiriza aba agumiikiriza ng'alinda bulinzi Allah waanaakolaki yagumiikiriza paka Allah wanaamuwera naye ono yaaba n'ekigendererwa nti la in shakartum la azidannakum kubongera niwe ono akyali tewali kyazze tewali kaliwo n'agumiikiriza kati onayagala nyongeza olinaga nti olakati owe bwe seebaze tajja kumpa oyo aba afunyeeko kanaga nti kanneebaze anyongere naye ono omusajja wattu akyalinda bulinzi n'aguma otyo kati omulamwa gwaffe this time abantu kugumiikiriza mu kunyweza ennyo amaka bwe mugumiikiriza ddaaki mufuna ku ssanyu bwe munaalowooza nti byonna bijja kujja mangu kyebava bagamba nti omusajja bw'aba mwavu mufumbiro kasita omulaba mu biyi ebyaffa nti bitegedde biri naabo babimanyi baludde nga batulaba kakati ddaaki mu ebyo mwajja okufunira obulungi kuba Allah obulungi abugabira nnyo awali omuntu ayina amazima era katubigambe ayina obwesigwa ng'ayina n'ensa Allah waayisaawo obulungi abumuwa nnyo era abakyala babbirako bwolaba ng'omwami ng'ayina sedeko amaana ne afaafu yaifa ebyo yanguwa mangu mufune awo Allah ajja kuteeka waawo ne Khadija nga bwe twabagamba kyeyakola kakati this time Asiya binti Mazahim Asiya ono yali muwala wa Mazahim yali musajja nga talina nnyo kantu ngaawo nawe bw'omanyi embeera si nnungi ya bulijjo kakati najja azaala omuwala omubalagavu baddanga ebyo Allah bulijjo abikola naye bw'azaala omuwala omubalagavu mu kiseera ekyo nga waliwo Firawuna gwe twogerako ono wa Musa Faraawo owa Musa manyi baali bangi naye ono wa Musa waliwo edda gwe bayitanga Sinaani n'abalala naye ono wa Musa akati Firawuna nga bw'omanyi nti yali nkola y'abakabaka ng'omulungi ateekwa kudda waggulu akati asituka Firawuna n'agenda ewa Mazahim n'amugamba nti owaayi muwala we oyo omusiimi mwagala naye ekyewuunyisa ng'omuwala ono yali mukkiriza
mu kiseera ekyo era ng'asinza nnyo Allah. Kakati bw'ajja Firawuna bw'ajja n'amala okwogereza, taata agamba omuwala n'agaana, sigenda musajja atamu, sijja genda wa musajja atatamu oyo. Taata n'agamba wamwe muwala wange, leka naawe tonzita, ojja kubajja kunzitira bwere, nze ŋŋaana ntya. Omukulu agambye, omukulu agambye mwana wange yamba nze. Farao omuwala n'amala ebbanga ng'agaanye okutuusa lwe yagamba nti taata mmuteeka mu katyabaga kanzikirize. Naga taata nzikiriza naye on condition, kyekyo kiteeke mu Luganda nga ntaddewo akakuliza tyo kali kakwakuliza nti ajja kuba ku bibye nga nange mba ku byange. Yes. Kati omukkiriza agenda okufumbirwa atali mukkiriza. Farao ajja kukola ebyobutakkiriza bwe, nze nga Mungu mwekola byange bwebanga tukiriza kyenja okukola, ataddewo akakuliza. naye ng'omuwala ontanaba kukkiriza Mazahim yasaba buli kika kya ssente nga Firawuna akikkiriza. Firawuna sente weeri kabaka okyo kati ye taata ono okulaajana ennyo omuwala ono amuyambe, yali ayagala amuyambe mu ngeri bbiri. Bw'agaana bayinza omutta, ate ne ssente alabye nga embeera egaanyi ate Mungu amuwadde. Taka ni muwala wange nyamba, kati Asiya kwe kuleeta si condition ye, naye bw'agireeta basi taata n'agamba nti kamugambe. Firawuna ne bamugamba nti ono ajja kuba ku bibye nga naawe oli ku bibye. Firawuna n'awasa omukkiriza nga ye simukkiriza. Kaakati Allah subhanahu wa ta'ala n'agera Firawuna olunaku lwe lwatuuka olw'okutwala omwana omuwala eyo, omwana omuwala oyo, Firawuna n'alyoka aleeta buli kika eky'ebintu ebyaliwo mu kiseera ekyo nga mmwe olwaleero bwe mukola, ab'amaanyi era bagamba amahali ge yawaayo zaali ssente empitirivu. N'aleeta n'ebintu bingi n'awa taata, n'azimba ne embiri, olubiri olumu luba lubiri, ennyingi mbiri, n'azimba embiri esatu, naye nga zonna za Asiya, naye ng'alinako olubiri lwayagala lwaba abeeramu, naye nga naziri zizaagendayo, naye luno n'aluzimba nga luyitirivu ng'ateekamu mukyalo we Asiya. Ate jjukira Firawuna ono ye yalinayo ku mukyalo omulala era nga yamuzaalamu n'omwana omuwala. Akati batandika mbaga yali y'amaanyi nnyo nga omujeemu awasa omukkiriza. Naye omujeemu oli nga Allah bw'eri enkola ye, bannange kino temukyewuunyanga nnyo. Bw'olabanga omuntu nga mujeemu naye ng'alina ssente, oleka kusikirizibwa. Era hadithi ntera oggiba wanoza leero ngibawe gibajjukize. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam kati idha ra'aita Allah yu'ti al-'abda ma yuhibbuhu wa huwa muqimun ala ma'siyatillah. Bw'olabanga nga Allah awa omuddu naye ng'amuwa by'ayagala naye ng'atona amujeemera, tomwegombanga wabula fa'alamu manya bi annahu istidrajun min Allah. Allah mutwaliriza butwaliriza agende ng'alabye mazeeyo kukyagala, ate ebyo yabimuwandiikako nti bibye n'obujeemu bwe awo wakulu nnyo awo abantu bategeerewo. Tofaayo nnyo era tosabanga edduwa ezikumenya, ojja kumenyekera bwereere kuga nti ayi Allah oyo mukole bwoti. Bannange ebintu Allah yabiteekateeka, oli alina bifuna ebintu bye, alina ebintu bye. Hadithi egamba etya? Hadithi egamba nti idha ra'aita Allah yu'ti al-'abda ma yuhibbuhu wa huwa muqimun ala ma'asiyatillah. Teweegomba mu bracket wabula fa'alamu bi annahu istidrajun min Allah ta'ala. Allah mutwaliriza butwaliriza. Era bingi Allah byakoze ng'abantu babatwaliriza. Buli gw'owulira nti kabaka okuva eyo emabega babiyita God given, bebibaawo afuna byabwereere, n'aduula n'akola atya, n'asikiriza abantu n'abalaga nti Katonda, ate Allah n'akirekerayo. Imagine ono Firawuna abantu yabagambanga nti buli ayingira mu lubiri afuluma n'akaveera, nga tosobola kuyingira mu lubiri n'otafuluma na kintu. Yali musajja mugabi. Allahu akbar, yali mugabi nnyo oyo. Naye laba Allah bwaddira ekitende ekirungi n'akiteeka ku mujeemu. Musajja omujeemu
naye ng'ekimujjamu kyokka kale singa yali mugabi ate naaba mukkiriza naye si mukkiriza ate mugabi asaara bino byonna bifu naye nga kati gw'onyiiga oyinza okunyiiga naye ng'ate Allah alina kyagenda nti abaddu be kabafune ku ebyo amuteekemu obugabi kubanga yalina naye ng'ekikomo kiri eki tebamuyita Katonda era abo ababula ate ne bamuyita Katonda baba baleese omutawaana naye nga bwe mugenda ne mubiryako tewaba mutawaana kasita g'osigala ng'oli mu kutegeerako naye buli yayingiranga ng'afuna akaveera ebyo Allah atera okubikola naye kiba kikemo eri abantu kati gwe ate oba oyagala amuggyeko ssente ng'ate ye Allah yataddewo omutego gwe agabira abaddu be Allah addira omuntu omujeemu n'amuwa ssente olaba n'alaba munaatunula mutya ng'oyo omusajja alina ssente nga gw'ogenze n'osa nga tolina omujeemu alina kati ono n'atandika okuyita kyova olaba nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam banaye tuli ku Asiya naye tugaziya nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam naga nti inna likulli ummatin fitna buli mulembe gwonna muzaaliwo endala naye buli mulembe gwonna gwayinanga ekikemo kyagwo naga nti wa fitinatu ummati almaal naye mwe mwegendereze nnyo ekikemo ky'ekibiina kyange sente omuntu ayiyizaako kyagala kyonna n'abuzaabuza n'alimba n'akola atya kyova olaba nabbi yayogera sallallahu alaihi wasallam naga nti bannanga abantu bano mubasaasire musaasiranga abantu abasatu omuntu abadde omugaga Allah n'azimuggyako embeera gy'abeeramu abo ayinza n'okukafuwala n'omuntu abadde omukulembeze nga bateekawo red carpet ne bakola atambula bugombe naye wallahi banagera bagenda okulaba nga obukulembeze kyeva balemerako tayagala buta ebitiibwa ebyo mu Afirika beeyongeza ebisanja amaliwamu kituba tugambira omusajja oli mazahimu tukireese mazahimu yali talinaka ate oli omusajja mwonefu alina naye amugamba kuwasa muwala we era nga nawano birabika nnyo ate bannanga abasiraamu mutuyambe omusajja gw'omusiraamu n'otuula bw'oti n'ogaba muwalawo naye ng'omugabira omuntu atali musiraamu nga lwa ssente naawe omuwala n'ofumbira omuntu obulala n'olekawo bano olw'essente sente nga ziggwawo mukwano gweyakikola zisobola okuggwawo n'ebitiibwa byonna biggwawo naye wamu sigala ku kine wamu ng'osigala ng'oliki kikyase ensangi nekyo kyaliwo nolaba haji ng'atudde awo nga muwaayo singa najja nakutambula ku mutwe n'agabula gundi kikyasa hadith eno fitina nabbi agamba atya inna likulli ummatin fitina buli mulembe gwonna gwina ekikemo kyabwe naye bafitinatu ummati almaali ekikemo ky'omulembe guno maali emaali eyo bannange kyala gwe tuwetegereze nyo emaali awo buli weekuba bagamba nti weekuba ekola egonzaayo bagamba nti ekirema ow'ensimbi gwenka totawaana nsimbi tozinga nkatayo akati Asiya agenze mu bufumbo bwagende empitirivu kondishoni eteekeddwawo akakulizo gundi akakkiriza Firawuni akakkiriza ajja kubeera ku binaye nga ndi ku byange ajja kubeera ku bibye nga nange ndi ku byange taata n'afuna ssente muwala we n'agenda mu bufumbo awuliriza ayinza okugira nti wala mu biseera ebyo museera bya Nabbi Musa nga tewaliwo nnyo mateeka nga gali mu Qur'ani agamba nti tembafumbize eri muzahimu ayinza okuba nga talina tteeka limugaana ewa Mungu mazahimu mutawaana guli wamu wokka ayagala omwana ono mazahimu azikiriziddwa akasente ate noono omwana amugambye nti sijja kufumbirwa olaba sijja kufumbirwa omusajja muki mwononefu olaba akoko eyo indication omwana yali munywevu mukyala munywevu naye taata teyali munywevu omukyala omuzira agala okuzimba obuzira bwali eyo oba omuwala omuto nga wali esajja eriri olina ensimbi zaalyo lyagala kutwala likujje ku mulamo gwoliko ogwa la ilaha illallah osobola okubeera nga asiya otyo kibuuzo naye tumugamba ffe katumwanukulire nti asobola singa aneerekereza manyi obusiraamu bwagala nnyo okwerekereza sente ezo zoolaba ezo kikemo kubanga ate ekikulu ziggwawo ennyo kakati zijja kuggwawo ng'ate gwe wamwagalako ssente
otandika okutunuulira ebirala nga tebikyate kale singa kale nga so bwe muzimba omukwano gwammwe mpola nga mujja muzimba nga temututebya ssente muyinza okuwamubeera mu mbeera n'olwekyo abawala obuzira tunulire obwa Asiya agenze ali mu maka Asiya ye agenze lwa taata togamba nti Asiya agenze lwa ssente wabula taata yayagadde ssente omulundi ogwayita bwazze otusomesa ebintu bino ebikwatagana ku bakyala abazira waliwo ebintu ebyakolebwanga Allah alina ekigendererwa kubanga oli ayinza okubeera eri alaba ekyo naga nti naye ngi tata wange naffe famire eveeyo naye Allah ayinza okubeera nga alina ensonga ya Asiya ono omukyalo omukkiriza omusindika omukkirizisa agende omusajja omwononefu nga waliwo ekigendererwa kya Allah kikusikiriza anti Allah amanyi bingi Allah mugazi ffe tukoma wano yamanya ekintu wekitandikira gye kinaggwera naye ffe tulaba ntandikwa kubalaba omuntu akaayana ku ntandikwa y'ekintu naye bwe biggwa naga kale nali ngaaga mwana wattu olaba kinkoledde kati Allah yalinawo ekigendererwa tujja kukiraba ku Asiya ogende wa Firawuna kati Asiya wagende wa Firawuna n'obukkiriza bwe era nga yeesigamira Allah nakati ngenze mu bufumbo lwa kutaasa taata olaba taata bwagaana omusajja nze tukola ekigambo taata ayinza okufa ate ne ssente ze baleese naye taata atendewereddwa anti muntu naye kale nze amahala agange nkoze eki ngafunye kangende mu bufumbo kati n'agenda Asiya bw'atuuka mu bufumbo n'atuukira kuba ono yagamba ngenda muzimbira olubiri embiri ezi naye n'amuteeka mu lumu nga buli kamu mwekali akati ne batandika obufumbo bwabwe nga bw'omanyi nti obufumbo bubeeramu nga bw'omanyi kubanga obufumbo kitegeeza endagaano ekolebwa wakati w'ababiri nga basekisi za njawulo sekisi tukiyite tuti bakikola kyanjawulo ekikola byanjawulo buli omu okubeera nti ajja kusanyusaamu munne era awo wennyini Asiya yali ateekwa okusanyukamu ne Firawuna essanyu erifunibwa abafumbo naye essanyu eryo buli lwe lyatuukanga Allah nga aleetawo obuzibu ku Falaawo ate era kigambibwa wadde nga bwalabikira Falaawo yeyeekanganga naye nga noono naye Falaawo amwekanga okwekanga kwe kuno kwe twogerako nga bw'omanyi nti essanyu eryo likolebwa ebitundu bibiri naye ono bwe yatuukanga okwagala okuba nti akyalako wali yagenda okulaba nga takyaliwo nga taliiwo kuba kakati agenda okulima nga baga nti limaawo n'ogenda okulaba yagenze n'enkumbi ngate enkumbi tosobola kukola ki kulima ate olima tolima kati ate waliwo okugenda n'enkumbi ng'onoonya woolima nga tolabawo n'otalima kati ebintu bibiri byonna nga bikola byabangawo ekigambibwa kakati nebibeera bintu byakwogera bwogezi Firawuna n'agamba njagala okulaga obulungi bw'omwana omuwala Firawuna n'agamba nti wadde embeera eri bwetyo naye ojja kubeerawo wakiri ab'ebweru balabengako nga bw'ojjayo bweti fesi nga baga nti olaba muka Firawuna pala omusajja ng'aliko omukyala alina embooko bagiyita mbooke nakati nja kutebenkerera jjukira abantu twabagamba omukyala ono kati njagala kulaga obulungi bwe twagamba abantu wano mu misomo gyaffe giri egyayita nti ladhatu dunya obuwomerevu bw'ensi buli mu bintu bina kinaki attaa mmere byakulya ebyo washarabu ebyokunywa kino ekyokusatu gojja okuvuna waljimaawo n'obufumbo wannawmu n'okwebaka eryo lyessanyu omuntu lyafuna ku nsi kuno era abantu balaba kutambula okweyagalamu kwe beeyagala ebyo ebintu ebina bitambula kunywa bufumbo kwebaka nebibala biva n'omuntu omulaba nga akyuseeko mu mbeera abantu basiiwuuka abantu oyinza okubayita ku mukolo nogire noddero noteekako omuwalimu ono omuwalimu n'asomesa nono n'asomesa naye balinda esaawa eri ogenda okulaba nga abantu baga
onagamba tetuulye bwekubaako kalabala wawulawo nga mugezi ngaali okuleeta bannange muzukulu wa Wanjala tugenda kuddye ku kasozi n'alya mu ngeri eyo era nga kiva ku ekyo era n'omala gwokola ensobi n'osiibula abantu bwotyo n'okuva edda. Allahu akbar. Bagamba nti olugenda enjala terudda oba okoze amawulire omusajja omu yakola waliwo abaali bajja ewe muwala we ayanjule naye omuwala teyalinda bayanjula nga tebajja omuwala tebatuuka anti omuwala yagenda okwanjula ayanjula abawaabwe naye yalinda gwayanjula nga yeteeseteese agenda kwanjula naye bali tebajja era finally tebajja naye bakuba essimu ne bagaa nti bannange byatusobeddemu eno obedda tukukuta engeri gye tukibagamba naye katukibagambe kati 11 ababadde ab'okujja 7 bakibagamba ku 11 agaa nti abange nti ebintu byatuleberedde tetugenda kujja. Omuwala n'azirika emmere gye baali bafumbye kati omuwala bw'azirikira eri ate bano tebaagala bigamba bano abagenyi omusajja eyaliwo omwogezi naga nti nze nja kuzannyawo naga nti abange nti nga bwe tulinda abagenyi baffe abajja tye mugire tulye basange nga ffe tumaze okulya abantu nga balya emmere olwabala okulya emmere ate obudde bwali bugenjegezi olowooza abantu babagambako nti kati baddamu okubaga nti babano bajja buli omu yamalanga emmere nga kasita tumaze okulya bakeereye bano basameka akatugende munaatuyita kigwerawo naye kasita bo bafuna ekyabwe kino kyali badde kibibagabula balina kubeerawo obana biri ojja bibagamba kati bakeranga ku makya abange byabadde bitya nga balyoka bakabatema naye twabalinze awo twabalabye bakujja lulala katuligiryera akati yensonga ekwatagana na Asiya ne Firawuna kati Asiya eryo ssanyu eribulawo teryaliwo ne Firawuna n'atalifuna naye Firawuna alinayo omukyalo omulala kati ye olw'okuba yasanyukanga mweri ate nga wano Allah aganye baasi n'aga nti ajja kubeerawo kimuli kyange n'abeerawo era ne babeera bonna kakati omutawaana we gujjira omukwano we gugenda okufiira ye Asiya okubeera nti yalonda omwana alina omwana gwe yafuna kati Allah aseetinga kubanga Allah subhanahu wa ta'ala ina engeri gye yaseetinga waliwo omusajja baali bamuyita Imran yali akola mu lubiri ate nga Firawuna ono amaze okulangirira nti omwana yenna azaalibwanga mulenzi attibwe kubanga bano abavunuzi b'ebirooto bamuga nti waliwo omwana ajja okuzaalibwa ng'ate azaalibwa Baebbulaniya Abaisirayiri kati eno bali mu Misiri ajja kuva mu abo Abaebbulaniya abo Abaisirayiri ajja kukutwalako ajja kutigomya n'alagira batte buli mwana omulenzi azaalibwa naye kati omukyalo oli gwe bayita Yukabidu yaliwo oyo ye maama wa Musa Yukabidu ate gwawo Yukabidu maama wa Musa kati ate nawe bwajja n'afuna olubuto ate Imurani ali eno akola mu lubiri ate mukwano gwa Firawuna kati ate mukyala we n'afuna olubuto nakambye nti Allah yayinawo enteekateeka ye akwata omukyalo omukkiriza Asiya amutwala mu lubiri eri ng'alina kyatwalayo kakati maama wa Musa afunye olubuto Abaebbulaniya baali bazaala nnyo mwaka kakati bw'afuna olubuto ate Allah n'akweka olubuto ate lujja kulabika kuba alimu yeetaaga agenda atigomye olaba kakati bw'afuna olubuto ne lutalabika bwe bajjanga okulawuna banoonya abalina embuto kuba baayagalanga omukyala ali olubuto bamulonda bw'aba atuuse okuzaala n'azaala omulenzi bwe yatuukanga okuzaala kigambibwa nti ng'ajja kuzaalira mu lubiri oluzaala omulenzi bepakutta bw'azaala omuwala nga bamusiibula okiraba kaluneyekweka kati ono olubuto ne lubula akati bano bajjanga nga lulwe tebalulaba finally n'azaala kati bw'azaala n'azaalira mu kaseera akazibu nga batta kati bano abantu ab'omuliraano bwe balabanga gali agasajja nga gazze nga bamutemyako wange Yukabidu baabano bazze kati naye n'asala amagezi n'akola Allah yali agambye ebba nti mukole ekisanduuko omusajja ye yakikola n'agireetera mukyala we
kakati yateekangamu bw'ati omwana naggala naye ng'omwana talina linnya ono omwana tebamutuumirawo linnya baateeka mu ssanduuko nga kati bwe yamusanga mu ssanduuko n'agisibako omuguwa wano oluwuzi n'alusibira ku kitanda ate nga basula kumpi n'omugga kakati bwe baleekaana ng'oluwuzi nga luwanvu nga ye akwata essanduuko ng'ateeka mu mazzi nga Allah bwe yali abagambye kakati essanduuko bano lwajjanga nga tebalabawo mwana kati ye bwe bagendanga ng'asika oluwuzi essanduuko ekomawo ng'ateeka mwana naye lumu abaamuyoosa ne bajja ne bamutuukako nga tategedde ne baga nti owange baabano yasulawo situza essanduuko nga tasibye wano n'asuula mu mazzi agenda okugira ati okujjukira ng'oluwuzi nalwo lugenze omwana agenze olaba kati olwo Allah agenda okuleeta omutawanda Saidi atuuke kuba yamugamba nti omwana oyo bwemuba muti fa in khifti alayhi bw'obanga otiisizza naye yasooka muga nti muyonse naye bw'obanga otidde teeka ku mazzi amazzi gajja kumuvuga ku mugga nga muteeke yaakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu abanaamugjawo bajja kuba balabe bange nze Allah ate nga balabe ba mwana oyo okukigamba omukyala ayinza obutamusaayo agende omulabe naye n'amanya nti akimugamba kyekye nakugamba nti abakyala bano abana bayogerako ne Allah naye ilhaman si direct kati okukkakana ngono tagenda ngono omukyala yalina akaana bakayita Mariyamu ng'akaga nti Mariyamu kakulu ka Musa ke kakulu kaabwe ke kakulu Haruna n'addako nekuddako Musa kati ono omuwala ye mukulu Mariyamu kyovula bwe Mariyamu Haruna yekweseewa Haruna ye anti omwaka tegwaliwo ye bamuzaala mu mwaka gutali gwakutta ye yawona bwe wakulanga nga bakutunulira butunulizi ye oli alondoola azaali kuba abaga wajja kuzaalibwawo omwana kakati ono Mariyamu agenda maama we yamugaa nti genda ng'olondoola katooko wasibusibye kagenzi kati Mariyamu yatambulira eno ku lubalama naye nga yamugaa nti totunula obutereevu kwoyo bajja kumanya kyolondoola wabula gwetunula mu bbanga naye ng'olondoola kati Mariyamu agenda okulaba nga essanduuko egenda ng'ewagamira wakati w'emiti ebiri beppa Mariyamu ngadda ku bbali ng'asirika kati ayagala kulaba abanaagijjawo naye at the same time wallahi Allah alina obuyinza eri mu lubiri ewa Asiya ne baagala amazzi baganonanga eno nabaga mugende bangumuleeta amazzi ne muwala wa Firawuna yajjirako batuuka ku luzzi baabali awo basena amazzi nga balengera nga bano bagenda nga bagijjayo okugijjayo bagikwasa muwala wa Firawuna ne muwala wa Firawuna naga nti anyitwalira maama bonna buyinza bwa Allah tebaabikulako olwadde eka baateeka batuuka wa Asiya Firawuna taliiwo nga bamukwasa essanduuko bwakwata essanduuko bw'ati oyayingira ng'agenda mu kisenge njiraba nze kanga kkalawo agenda okubikula bw'ati hawula wala quwwata mwana aliyo ate mwana mulenzi Allah nasooka okusaasira ku gundi n'ateekwa okusaasira mu kifuba Asiya naga nti ndi wano siraba ku ssanyu ono mwana mulenzi azze ono mwana gwe nnyinza okufuula omwana wange baze bwajja lisemwe n'omugamba ono tatti era olwajja bw'ati ng'amugamba nti ono tomutta oba oli awo mu maaso ajja kutufuukira ow'omugaso oba ne tumufuula omwana nga naawe bw'omanyi olubiri lwonna luno nti omukyala afaanana bwe nti naawe ow'ekitiibwa mwabulire nti olubiri lwo teruvuddeemu mwana kale tuligamba nti abadde tawangaalira wano naye bamuleese omwana waffe kati wuunowa naye mazima tubeere wano nga mu lubiri temuvugamu mwana eki tetujja kufuna Firawuna n'agondagonda naye n'amugamba nti wuwo si wange mwana wuwo lwaki amugamba ati ye yazaalako dda nti mpozi gwe oyagala okuzaala naye oyo wuwo noono naga nti kale wange kati omwana ne batandika omulerera awo kati Mariyamu ono olw'okuba yalondoola ye bwe yajja n'akoma ku lubiri naga nti ayingidde wano bwe yaddayo yagamba maama Musa awedde ali mu lubiri naye nga tebannamuwa linnya omwana we awedde mu lubiri omukyala akankana naye Allah n'amuga nti totya era tonakuwala nja kumukuddiza ate era mumufuule nabbi
omukyala olaba bwe yamuterenkeza omukyala n'aguma. Kati okuguma kw'omukyala okwo ne kuleetawo akalemeza kuba yandifulumye woowe omwana wange ate naye n'alugwamu eri omwana ne bamutta. Kakati awaawo Asiya omanyi munnanga atayonsa tayinza kuyonsa, manya atazadde tayinza kuyonsa. Banoonya kati nti kanoonye abanazi naye buli mukyala gwe baleetanga nga Musa nga ono omwana ebbeera aligaana n'akaaba okutuusa Asiya lwe yatendewererwa n'agamba bagende banoonye. Naye eno Asiya ng'ali kaweefube omwana ono wuwe mwana wange era bwe bagenda okuleeta omukyalo oyo Mariyamu ye yabalagirira maama wa Musa Yukabidu kakanangaze nga bateesa nga nti ye yajja okuyonsa omwana awo wawanva awo naye okugenda okumaliriza nga Asiya yatuumye omwana ono erinnya erya Musa. Lwaki amutuuma Musa? Lwaki? Mu lulimi Olukebuti Musa mu kitegeeza mazzi ate sa kitegeeza muti, naye olw'okuba sa emiti emeka ebiri kati amutuuma nti eyasangibwa mu mazzi ng'awagamidde wakati w'emiti ebiri. Musa kwe kutuuma Musa. Kati ono ye yatuuma Asiya, so si bali kubanga omwana kati woono. Kati Asiya amuwona agenda amuyonse ng'amaze omuwa erinnya nti Musa kubanga si yamuzaala alina kunoonyaayo linnya ng'afuuka Musa. Ye Mukama waffe Allah kyemwagala kyajjiramu mwanti mwamutuumye Musa era alina kumuyita Musa. Mutegeere nti information yonna aba nayo. Olaba mwe muyinza okulowooza nti mutuumye wano Muhsin nga mulowooza nti gwe mutuumye Muhsin Allah tamanyi nti Muhsin so abaako n'ensonga. Naye bw'abanga alina kyayagala omugamba era amugambira mwani mweri erinnya abalage nti information yonna agiyina. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Buli kyonna kimukola akimanyi. Okenkufu mukimanyi. Kati oyo omwana oyo Musa oyo maama amututte maama we yennyini bayi tebamanyi nti kamuzaala. Olw'ensonga omukyalo oyo yasooka naye kwekyanga naga nti nze ngenda kubayambako buyambi nyina abaana bange abalala naye sijja muyonseza wano ate tumala kuteesa ompa mmeka nti muteekeko ndabe nti onompa mmeka. Ne bakkiriziganya naga nti kale mumpi namukwata bwati namuteeka ku bbeeri n'ayonka ne yeebaka. Ono naye omukazi yali mugezi n'amukwata n'amuwa Asiya nga yeebase. Kasa yeebaka naga nti olaba muyonseza, n'amukwata n'amuwa Asiya. Asiya n'akwata n'azazika. Kakati ono omukyala n'agamba nti omwana oyo okuggyako nga namuyonseza wange eri nesi wano. Kati Asiya n'atendewererwa nti anja kugira wano nti ate nzije eno ate nnyina abange mumpe ngenda eri naye buli kyenjagala yakimpa kinaaba kyetagisa okwambala. Oyo Musa yakula ayambala bulungi ng'ono buli kiseera aweereza n'amuyonseza emyaka ebiri. Bwe jaggwako yali alina kumuleeta amuzeeyo naye bagamba nti bwe yamuleeta kaabula kata abeko kyayogera naye Allah n'amugomya n'atayogera n'aleka eyo omwana n'atambula n'agenda. Kati tunuulira bba Imran nga yali mu lubiri byonna abimanyi naye nga tajja kwogera ekigambo kyonna nti oyo mwana wange. Olukyogera bombi bayinza okugenda bagenda. Musa n'akula kakati awo fitina weeva eya Asiya. Ku Salamu TV kooli program gy'oliko abakyala abazira tuliko mukyala ayitibwa Asiya binti Mazahi mukyala omukkiriza ayagenda n'afumbirwa ewa Firawuni omusajja alimukkiriza. Allah n'amukuuma yafumbirwa n'asigala nga kifaananyi gyali naye nga talina kimukoleddwako. Musa azzeeyo wa maama ayitibwa maama Asiya. Kati Isa ali wa maama naye kakati bwabeera wa maama ng'omanyi omwana bwakula Musa. Kati Firawuni ono ajja n'ayingira bw'ayingira nkulaga problemu ya Asiya wegenda okuva. Kati bw'ayingira bw'ati Firawuni asanga omwana ali wali ng'olwayavula kakati ekyana kyavula ne kijja nga omanyi omwana omuto ne kijja wali Firawuni bwe kijja naye n'asitula manyi ne bw'oba mubi nnyo ate olina woofugwe n'asitula bw'asitula n'atuuza wano. Kati anyumya ne Asiya ye omwana ali ku kirevu asika n'akikwata naye Firawuni yasika omukono gw'omwana agujje ku kirevu nga teguvaako omwana omuto ng'omwana anywezeza n'amuggyako bw'ati era n'akiddamu n'akikwata naye ng'akalubirirwa okumuggyako
nagati Asiya omwana ono nze mutiddemu namugati ate omutyako ki mwana omuto nawe omumanyi bwakwata nagati nedda omwana ono ategeera nemujja kukirevera nakiddako Asiya naga nti omwana tategeera kati Asiya n'ateekawo embeera naye nga amala googera amanyi nti ono essaawa yonna Allah n'ayogeza nze bwe nkugamba nti Allah n'ayogeza Asiya n'aga nti bw'oba oyagala okukakasa nti tategeera kale tumuteekaawo wansi tuleete entende tuleete n'eryanda eririko omuliro bw'anaakwata eryanda gwe kenyini ojja kumanya nti tategeera bw'anajjawo entende ng'omutwala ng'omutta Asiya yayogera bwogezi ekyo nno kyogerwa mu kukkiriza ate nga muzira ng'akakasa timwagalwa wamu naye gwe ng'olimu obuntuntu buno oyinza okuteekawo statement Allah agati kankubonererezebwa kyekyo kyova olaba abasajja abakulu nga nze naawe kuba tulina olwedde bye twasobyayo waba omwana omuto ng'ali mu age etannaba kutuuka kuvunaango ayinza okufuutuka emisinde n'omulaba nga naafuna akamutalantu olabe naagwa ku ttaka ne yeeyalabe bw'asituka bw'ati n'asiimula kusiimuza ettaka n'atambula singa oba tomusaasidde naye bw'omusaasidde ng'akaaba naye ayisimuku n'agenda n'addamu n'okuzanya naye Habibu oyo balugololo nagwa nafutuka emise nafuna akamutalantu bwagwa wansi avaawo okugulu wetaaga ddwaliro mukama waffe agamba nti onjooze nnyo naye nange leero nkukwasisa omaze ebbanga ngonjoga ensi eyo kogikube ku ttaka naawe owuliremu kakati kyekyo kati Asiya clean Allah namudifendinga wali wonna bwe twalabye nagati otateba kukwatako wadde nga nateekawo essanyu eyo naye nedda sooyo kugongo okyalo omulongo akwateko tekijja kusoboka naye abakyala abali eyo abakkiriza gwe omukyalo omukkiriza Mungu amutegeera tulaba naawe kiba tekijja kubeera nti obukkiriza bwo n'obulongoofu bwo ojja n'obuteeka n'ogenda eri omuntu nga Mungu tamutegeera ate nga Mungu nannyini kitiibwa Mungu yalina buli kimu kyonna nannyini buyinza agabira n'agabira n'abalala lwaki tosigalaza ekitiibwa ky'ensaazo n'okuumira weekuumidde n'otagenda eri binyiiza Mungu subhanahu wa ta'ala naye kuba kakati kyekuba akafaananyi omukyala ali mu bufumbo ate avuddemu ate agenze ebbali naye Asiya wuuyo sanyu talifunye naye agamba wano wendi n'alemerawo akati Allah lwaki tataaso naye kati gwoyinza okufulumya statement ng'ofaanana bwoti n'ofulumya statement eryanda n'entende era olwabireeta nga tujja okutandika omuli ogunaddako awo tulaba ku Salaamu TV ebigambo biwulidde ne mukyala Aisha so mukyala Asiya ebyamutuukako ne byeyakola n'obuzira bwe kubanga ali ku buzira kwatambulira Allah n'amuteeka omutima ogwagala omwana nga Allah alina ekigendererwa ono gwe tutunuulira Musa ajjidde ku mazzi yajja okufuuka nabbi maaso tujja mulaba tugenze okuyimiriramu wano okoma tukomye olwaleero nga tulese Asiya lyanda n'antende okakasa Firawuna nti ono mwana muto byakola tabimanyi kubibiri yakwatawo ki kyekyaddiira na biki byatambula tujja okubeera nga inshallah omundi ogunaddako tubikulaga biidhnillahi taala tubikubuulira Sheikh ajja kubanga bikunnyonnyola twongera okutegeera Allah subhanahu wa ta'ala ng'ejja kumamu abantu be bayagadde ate abo abeera nga bamutidde babadde bali balungi yana tulwadde eno tusiima nnyo kuba nti muli mutulaba ku Salaamu TV tusaba nanyimiza Allah subhanahu wa ta'ala nate atusinkanye omundi omulala nze Habib Semakola mukadde wange Sheikh Muhammad Golobi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, people praise only Allah, glorify Allah. Mm-hmm.